Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallama wa alihi washabihi ajma'in. Amma ba'd, munabala misiza ku banna yabandaba corporate herbalist nga bulijjo oba Ajati Aisha Rashid Lukwago. Tulina masuba wano Ntebe Road wolo butiko omusanyu side de Kampala. Leo tuzze okulaba constipation oba okaluzibwa mu kufuluma. Kiba kitegeeza ki eri obulamu bwo? Olabira ku kintu oli constipated, kitegeeza kyokuba nga gobeera ogamba nze mulemba ennaku 3 nga sigenze simaze kyetaago, nze bwe ntambula sigenda mutoyetizeeyo mala kukomawo. Kitegeeza ki? Kiraga ki eri obulamu bwo? Bane ekyo kintu kya bulabe nnyo. Kabonero kali dangerous nnyo akanyinza okwangala ekitagenda bulungi mu bulamu obwa bulijjo. Tuyita constipation omuntu okubeera constipated yembeera ebeerawo eyo ng'omuntu ogenda mu toilet regularly. For instance, ayina malinaku nga 2 olunaku lumu oba lunaku 3 oba obutagendayo ddala for a week. Bikusa nnyo aba ulcers, balina stress, batanywa mazzi kimala bwe bityo mu mbeera ezo. Then tulaba kino kiba kitegeeza kino sinagenda eyo wala. Tumulabira abakyala collagen supplement, anti-aging supplement yamba okulwanyisa embeera z'obukadde. Omutakadde wa myaka akadde wa migaso. Collagen okuyamba okuba ng'osala emyaka omukyala kale okulwanyisa okendeeza embeera z'obukadde. N'obeera ng'okaddiye noba ng'okuliridde naye nga tolina akanyanya, tolina nvi, skin erabika bulungi nnyo. Collagen eno eyamba okuba ng'omukyala oba omwami olabika bulungi nnyo. Yeena abaami nammwe mulina okulabikako obulungi bannaye notakkiriza omulembe kuleka oguna omulembe omutebi n'obeera nga kyekyo oli kabiriiti oli myaka 4 5 tolina nvi, myaka 7 myaka 6 tolina akanya omukyala. Tumina mu powder ne mu mpeke. Empeke zo zina 100% natural organic. Subhanallah, zifaananako bwe ziti omira omulundi gumu mu mwaka toddamu kukozesa n'obeera ng'oli bulungi. Tumaze constipation embeera ebeera ng'okaluza ogenda emanju oba nga ogenda okumala ekyetaago kyekinene okozesa amaanyi mangi nnyo okuba nga obekkama okubeera ng'ofuluma obubi obwo. Wabula kiyinza okuvaamu ebintu ebitali ebibi, kiyinzaamu ebintu ebirala ebitali birungi nnyo naye nga gwalina omuntu ng'alimedde ku mwenge oba ku sigala. Omuntu ng'alimedde ku mwenge oba ku sigala eno okufamira osooka nobeera ng'okola ki sebayibayi alcohol okuyamba nobeera ng'omuntu ava ku mwenge bulungi nnyo. Ojja kunkubira essimu nga mmaliriza wano 0782 193367 0750382437. Omuntu ng'alemedde ku mwenge n'essigala mwana wattu nnaku 3 zimala okuba ng'abivuddeko nga gumuunya na bubi n'essigala nga tamunywa oba bino ebiragalagala. Musigi mwenge mwennyini omuntu yeddagaali waba sigala onnyikamu n'oyanika kasana omwana addamu n'anywa. Obonera bwa constipation buno wammanga otolubira lukugulumba buli kaseera terutereera omuntu afuluma bulungi afuna bulungi wammanga otolukugulumba nga lutuyita bloated stomach lukugulumba lukuzimba mubaamu gaasi obanga kuse buli kiseera nga temuna tukuse. Richard Wazemba, Seremba, Roni, Ibrahim Bila, Musa Simwe Masa mwale kufollowinga mwenda amafollowinga. I appreciate Sister Ida Mubiru ng'oli UK mutumiddeko n'omwami waffe Aji Muwanga Falu tumiddeko nnyo. So kati onjako otokugulumba ofuna abdominal discomfort luba lukulumirira lukubaga okutakuba ngoma luba lukuba engoma abatera okuvaamu gaasi omubi olumu aba awunya olumu aba tawunya oluusi oli mu bantu nga you can't control mabega wonna nga muscle zaatadda omuntu ali constipated aba n'obubonero obwo. Ofuna ennyonta ey'okumukumu sometimes n'appetite yeeyongera. Ofuna okaluza ogenza okukola obi mu toilet nga wekkama nnyo nnyo kati mukwekkamaoko ngenda omugera ebiyinza okuvaamu mukwekkamako naye nga sinagenda wala. Tuna Phyto Green Tea. Phyto Green Tea no yanjalo ku green tea ndazo manyi. This one is a spa cleanser. Ngojeko kuyamba mu digestion ebiseera ebisinga ayamba n'okuba nga ayoza zino organs nga akalulwe, ekibumba n'ekyenda. Bino byonna biyamba mu ki mu kumenya mmemme gye tulidde. Yes, ekiseera ekisinga kyeta constipation ngojeko kuba ne ulcers sometimes ebambire nga tikoleddwako bulungi gy'olidde. Oluusi tulya emmere mu biseera ebitali bituufu, okususa mu bipimo ebya bulijjo, tulya emmere nga bwe tulya nga tunywa gastric juice asaabuluka,
n'abeera nga takyali songo mugeyo emmere gy'okoze gy'otadde kubanga bw'olyanga onywa you are diluting the gastric juice. So emmere egenda okugenda bulungi nga sobola kubanga ebya digested bulungi mu mbeera eyo. Phytoglutin ayamba omuntu alina constipe mu ddakiika ntini nnyo esumulula eno banga ekiddamu kubeera kugamba permanent solution eyoza ekibumba eyoza ensigo eyoza n'omusaayi. Ntegeeza ki omuntu ali kuna ndaba omulungi ng'oludde ku ddagala ebbanga ddene eddagala enjogerako oyinza okuba lya sukaali oyinza okuba lya pressure oyinza okuba HIV ng'oliku ARVs ecleansing epurifying omusaayi ne kubanga teguli thick nga gusobola kutambula bulungi nnyo. Mumpireko nga nvudde wano bannaye tufune phytoglutin abeere nga atuyamba. Then akone akalala tujjeko ennyonta n'okwekama ng'ofuluma funa etuyita piles oba hemorrhoids. Hemorrhoids ne pile byanjawulo byebimu byebimu naye nja tuyakana buno bupile obubanga busundo buvayo ne mabega afuluma bubeera bubiri. Ekyetooba okubeera nga obadde wekkama okumala ebbanga ddene ng'ofuluma. Omuntu busooka ne bujja mpola nga tobuwulira nga tobufiiringa webugenda nga bukula ne bwenkana obusimundo otandika obufiiringa ogenda okumala ekyetaago ekinene butandika okuba nga obuwuli obukwatako tebuli painful otandika okuba nga bubreedinga omuntu basaba bannaye kati mulembe gwakyuka bw'omaze okukola ekyetaago ng'oli mu toilet tunulakola obi bwokoze bufaanana butya. Kala ya stool eritaminga nnyo tubuli obulamu bwaffe buyimiridde butya singa olabako olusaayisaayi kifeeko nnyo lwaki omusaayi guno kweguli deconstipated is it ulcers buno obuntu buno bwe buleese obuzibu piles kijajaneseera bulungi gwali kuno nga ndange na hemorrhoids oba piles bina ku ssimu nga tumaliriza wano ojja ofuna eddagala. Hemorrhoids tuziwonya bannange. Hemorrhoids zijjala constipation eyo ebeerawo nga tebuli kaseera ekyenda mu kwekkama ekyo maso zino zinafuweezero nga nobeera nga ofuna tulina intano n'external. Intano oba toziraba naye ng'omala okukola ekyetaago ekinene egundi olaba omusaayi nga kusitula okuliko obusaayisaayi obutinitini. Then waliwo ezibeera external nga ziri visible nga zirabikira ddala. So bannaye mujja nkubya essimu 0782 1933367 oba visiting gundi omutimbagano gwaffe www.corporateherbalist.com. YouTube noonya corporate herbalist kubeerako n'emisomo egy'enjawulo. Then akabonero akalala koyinza okufuna era nga olwa constipe eyo ofuna rectal prolapse oba emmeme y'emabega okuvayo. Emmeme y'emabega ne piles byawukana. Piles bubeera busundo bubiri. Emmeme y'emabega ekyenda kivaayo ng'ozaayo kizze. That is the rectal prolapse. So munnaye ali kuno mulungi andaba nga emmeme yavaayo emabega simanyi mukida kukka emmeme yagwa ey'emabega eyo sigambe waliwo tulina eyawano tuzaawula n'ey'emabega eyawano omuntu batanyirira batalina appetite kaba katono nnyo bwe bityo n'omwana atanyirira bitandika nnyo mbaana ato ey'emabega gye ŋŋamba ekyenda kiviirayo ddala ano mbala ng'ojja kikola kipushinga kizza econstipated embeera eyo. The intestinal bleeding mu mbeera eyo ndajja njogeddeko singa oba ng'oliina munkubire ku ssimu bannange 0782 193367 0750 38 24 mbere nga mufuna okuyambibwa ali kuno ng'okalubizibwa ofuluma ng'ogenza okumala ekyetaago obubi bw'ofuluma bulinga bukuringibwa mbuzi. It could be ulcers ete ekintu ekyo nazo olw'okuba nti emmere batukolewako bulungi olubuto oluyinza okuba nga ulcers zirina ebika bibiri njabbe bakolona bankomyewo kidepends kika ki ky'olina negazonatiza peptic ulcers. So essimu zange ezona ziri ku WhatsApp mumpireko mwebuuze ku phytoglutin wali okuba nga solving embeera eyo. It could be colon cancer ayinza okweta embeera eyo ekyayinza okuba nga issues eri ku central nervous system bantegeza spinal cord and what and the brain. Central nervous system nga erina obuzibu nobeera ng'olya olusi waliwo abantu balina Parkinson, the rich man's disease. Parkinson bulwadde bw'obwakankana abaganda babuyitanga buko naye nga tebubwa buko oba omuntu aba lackinga dopamine yabatabalansinga mu masannyalaze ga bongo mu mbeera eyo n'ofuna okukankana okwo abantu abanywa ennyo omwenge abantu bafuna stresses eziri strong ebyo anything ekikosa brain and spinal cord nga MS, multiple sclerosis obona ofanagana ng'obwa sukaali ofuna okusanyala ebitundu ebimu tingling sensation mbigere wansi n'emikono. That's multiple sclerosis. It's a brain disorder. And I share yonna oyo naso oketa constipation stress oso oketa constipation omuntu ng'oli stressed
cortisol levels zizaalibwa mu bungi nnyo ne bikosa everything kikwata kigenda maaso mu mubiri so bane mukwire kusimu zino nga maliriza njega kwera brief so that buli maso kubanga alaba nga sonye data wammwe esimu zezo 0782193367 baganye visiting at www.corporateherbalist.com nako ebintu ebyenjawulo www.corporateherbalist.com mbuza tujja tukuddamu naye ng'omwami aliyo omulungi andaba Striker Plus tokeerabira Money Pass supplement yambo mwe kwera ng'oli wa mulembe nnyo kwegambanga ogenda mu kisaayi n'obeera nga oyagala bulungi nnyo buli kimu kitambula bulungi nnyo Striker okikosa omundi gumu mu mwaka banne mwali mu diaspora guli kuno munda amanya okukola self service eyo masturbation oba kankyogere bwentyo enafuya embeera y'obutonde ng'omwami neebeera nga amanyi tokyakola ki tokyasobola bulungi nnyo so Striker Plus ayamba okubanga akuzzako original amwetaaze mukubire ku simu zange 0782 193367 wamujenda masuba entebero di kumotoka musanye obusangi watukwa deliveries worldwide wonna woli esimu zange zonna zibina ku WhatsApp faita gwenti nga kisinya bijo bagamba tumina mukoda ne mumpeke ne bala sola atagala powder so ku empeke zino no bilanga zoko zisaba na nyabasa bankome wano abachana mutaka Aqua Express kaya mboku balancing hormones mu mchalo mizba ngeze periods abachala banabukalu abachala nga muri aho kwegamba ngemmere yo eria otekumuka bulungi kwegamba mu mbere eyo yavunika Aqua Express obilengo li mchala wa 2021 walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh sister Sumaya Muonge njabasa nkoma bannange nenga kabambuli futi wekali nnyo bana issues na with the central nervous system ndo mtu alina Parkinson omwana anana agire omwana alidde okwogera autism gompulu oli wano weerabira tonazigula neuromaster kana kajani yali badde family tone abana agenda kudde okusomero kati obo tulina obboozaako enfuufu with bamboo lift erimu ekimwa kya silikoni mwabazanyi bannabyamizannyo abazannya omupiira abadduka emisinde kalisha mwali muno omuyitirivu ennyo mwebalina issues with bones kali bambuti wali nnyo so bannanyambasa bankome wano assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh akumata kumira mpeera mwera ba